bamusibe omubiri gwe musibe naye omwoyo gwe njagala okusaasira mukwano gwaffe Wayiso Omufumbiro. Omanyi omuvubuka oyo era Mungu amunyweze kubanga afunye ebigezo kuba yali asuubira nti wayika neesimbewo ngende ne bwe banansiba bwe bikanga bwe naawangula bananta kubanga olwo ofuuse honorable naawangula ne balangira Luhindi namba 4 okiwulidde. Kaakati n'omukyala we yafudde. Kaakati oyo omuvubuka mu myaka nga gy'alimu tasobola kukwagala. Nabadde ndaba video ye ng'etambula wano yani Nakibuule izitina Nakibuuka agamba bamukwata ne bamutokyalinga sima bamukubye ebiiso bakoze bate naye yafudde mu bintu ebyokuzannya. Kaakati bo gavumenti bayinza okulaba ebintu ebyo ng'ebyokuzannya ne wallahi manje njagala okutegeeza kye bayita okuyiwa omusaayi gw'ekitonde kyonna bighairi haqqi nga tewali nsonga. Ekyo kirabanga ekiri awo ekyeddakiika nti kasaba muziise bikoze ki tugenda gigulawo. Nina okuba ku saazi ow'eggomba memba Parliament wa East teboogerwako bw'asitukanaga ngenda kubanduka gwe tolina mikono. Mwami Museveni mu poliisi ya wangulu. Sijja kulya musaayi gwa bannayuganda. Ekyatutwala mu struggle kubeera ne Kyagulanyi kufiirira nsi yaffe. Gamba tojja kutuma muntu kuzikugirayo. Sijja kutuma muntu kuzinzigirayo. Atono byabakoma yategese kano yagenze muri kodi y'ensi yonna. Ekitusibye mu nnaku bwe butakkiriza mbututiitiira mu omuntu wonna ayogera amazima bajja kutta baffe batutte naffe tufiirire ensi yaffe. Bantu batonda mbalamusizaako nze omulanzi Senkubuge Jafari. Bantu batonda nziza okubategeezako ku nsonga eno emikutu mingi nnyo egigguddwawo ku TikTok nga beeyita amannya gange baguddewo emikutu mingi nga bagiggulawo mu mannya gange basala bu video ne babuteekayo ne batandika abafere okubabbirako ssente. Bantu batonda sirinze ku TikTok, siri ku Facebook, siri ku Twitter. Emikutu kosobola okunsanga guli gumu gwa YouTube era onsanga wano ku Emboozi mu Yuggi oba n'osiŋŋaana ku Kasuku live. Abo bonna ababakubira nga beerimbise mu mannya gange bonna bafere. Ennamba ezange ziri mu mannya gange era ennamba ezange ez'essimu ziri mu mannya ga Senkubuge Jafari. Essimu yonna etaleese Jafari Senkubuge togisindikako ssente zo abo bafere. Ennamba y'essimu eyange eri 0783 98 88 13. Nze Geoffrey Mayanja webali kutulaba yonna gy'osinziira okutulaba ndi wano ne Sheikh Kamyuka olunaku olwaleero ku Emboozi mu UG. Soko nzikirize Sheikh akubuuzeeko tutandikira awo Emboozi. Sheikh nsanyuse okulaba ssebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya? Mujebale emirimu. Saba Mukama Katonda atuwa obuwanguzi abali mu kukola n'abatannaba kukola abawaye amaanyi agakola. Amina. Mwe tuli mpolampola bwe tujja olunaku olwaleero amakya g'olunaku olwaleero amawulire agazesi malungi ge g'okufa kw'omukyala w'omwami Wayiso Omufumbiro omwogezi w'ekibiina kya NUP essaawa zino ali emabega w'emitayimbwa ku misango egy'okwetaba imbu ku parade eyali ku NUP ku kitebe kya NUP era ng'omusango gu parade yekwasiza abantu bangi nnyo. Abamu bazze bateebwa abamu bakyali mu mabega w'emitayimbwa era nga n'omukulu Wayiso Omufumbiro gye gimu ku misango egyo egimuvunaanibwa. Kyokka onaku wetugendedde okukeerera olunaku olwaleero nga mukyala we avudde mu bulamu bw'ensi. Amawulire tegazze si malungi n'akatono era ng'omukyalo ono afudde obulwadde bwa kansa. Naye Wayiso Omufumbiro yalaajana nga ayagala bamute agende ajanjabe mukyala we kubanga yabadde amufaako ennyo nga bwebumanyi nti omwami yaprovidinga buli kimu obujjanjabi n'ebirala byonna. Kakati naye n'alemezebwa mu kkomera emisango egimu gyamugibwako n'ateekebwako emirala. So embeera bwetyo bweri. Sheikh kitalo nnyo nyini ddala.
amawulire ogakusanzeewa ebintu ebifuna nonyenya bunyenya mutwe n'ogamba Mungu yasinga okumanya waliwo video gye nakola emabegakaawo nekugamba nti abali mu buyinza mu gavumenti basale nnyo amagezi bagabe obwenkanya nga bakyali mu balamu ng'obuyinza obugaba obwenkanya bakyabulina mayanja kibi nnyo akaseera katuuka ogabire omuntu obwenkanya nga tokyasobola kati ffe mbusiraamu batugamba Musiraamu mwina aya egamba nti wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah tutye nnyo olunaku buli muntu yandibadde atya nnyo olunaku ekiseera wagenda okusinkanira mukama we yamutonda naye ekyenjawulo mu kusinkana mukama we yakutonda tetugenda musinkana kunyumyamu bunyumya wallahi tugenda kusinkana Allah mu kaseera mwe tugenda okumusinkanira nga buli muntu alina okusasula bwe byogera ebintu ebifaanako bwe biti wabeerawo ebibuuzo bingi nti nga mwe bannaddiini abantu bano bagamba nti tujja kusisinkana omutonzi waffe ku kaseera ak'oluvannyuma tujja kuvunaanibwa abamu jagenda mujja n'abalala mujja kgenda mu muliro bingi byogerwa naye abakulu bano buleka nga batabiwulira bakimanyi nti Katonda gyali oba taliiyo bakimanyi bakimanyi ndaba nga batakimanyi nti Katonda gyali okumaba bakimanyi ati gavumenti yamala okweronda kati tebagenda kulayira bulungi nnyo bagenda kulayiza ki ng'okimanyi nti ogwo omukolo bannaddiini bonna ne batagenda kukololo tegubaawo tegubaawo mama Fiina Alumba ne Jumba babalimba n'omulanzi Jaffaali ng'okimanyi bulungi nti mama Fiina n'amala afa ne bagaana okumusabira famire ejja kukuluma bajagaine bannaddiini ba Uganda lwaki musalira omufu omusango by the way ku Katolu Bwama naye yakyogera misana nze ndi wa Lubaale nga nesaba lirina ewuwe naye bwe baagaana okumusabira abantu tebayomba ne famire teyayomba ne mukyala we lwaki musalira omufu omusango n'abaana ne bagamba ffe obukatu kitubuvuddemu baganda batya okusabira taata waffe bino bano bye balimu bajjumba bamama Fiina byansi kubo mwe bayitira okufuna ak'okulya okitegekedde waliwo omusajja omu yaŋŋamba yajja n'aŋŋamba nze seeka nagenda mu ssabo nti naye siriddayo tyaha omulogo yamuwa eddagala n'amala n'amugamba naye jjajja eddagala linaakola lino okiwulidde k'omulogo ki katonda akwatireko omusajja alaga okuba olusaddayo omusajja alaga okuba olusaddayo so kaakati obwenkanya abali mu buyinza bwe buna abalimu okugaba nga bakyali balamu nga n'obuyinza bakyabulina Katonda yajja bogaba lwampaka naye bakijja kubeerako sitire nnyo gye bali bo abaana baabwe ne bazzukulu baabwe obwenkanya kati nga bwetunuulira olwaleero kibiina ekino ekya NUP ekibiina ekyo kyolaba kiri tokyadi kinyiga ebiwundu okimanyi nti kumpi buli mwezi bamisingayo omuntu waliwo n'omwana nabadde ndaba vidiyo ye ng'etambula wano yani Nakibuule izitina Nakibuuka agamba bamukwata ne bamutokyalinga sima bamukubye ebiiso bakoze bate naye yafudde mu bintu ebyokuzannya kakati bo gavumenti bayinza okulaba ebintu ebyo ng'ebyokuzannya ne wallahi manje njagala okutegeeza kye bayita okuyiwa omusaayi gw'ekitonde kyonna bighairi haqqi nga tewali nsonga ekyo kirabanga ekiri awo ekyeddakiika nti kasaba muziise bikoze ki biwedde naye wallahi teriyo kintu kirondoola bulamu bwa muntu ng'ekyo kintu kutta muntu nga gwaviiriddeko omuntu okufa nga gwe kitonde gwe gwaviiriddeko kitonde kirina okufa
So kakati NUP by the way zeda nalinga nebuza ningamba bana abantu abagamba nti Bobi Wine akola ne Museveni kubanga FDC yaliko wanonga ya amanyi ne FDC tiyafirwa abantu nuko befirwa inawo abalaba kubanga omusibe wa FDC bamukwatanga ku macha kumukwekala kasa bamukwata ku sawa nyamusanvu nga bamutadde musanvu nga koti etulirawo wali ku Buganda Road bonanga baba bay okyolidde kanengamba bana ba NUP bebasibe emyaka kati gigenda mu tajiri munana kati abakola ne Museveni abakola ne government lwaki bote babata government gye bakola nayo yefunamu nga basibe oba NUP ekolagana ne government yefunamu nga basiba abantu baayo akati n'obirabanga omuntu atalowooza nnyo ng'ayogeza mmere omuntu atalowooza nnyo ng'ayogera afune yako okulya omuntu atalowooza nnyo ng'ayogera bamusiime bino ebya NUP tasobola bitegeera so kati olwaleero njagala okusaasira mukwano gwaffe Wayiso Mufumbiro omanye omuvubuka oyo era Mungu amunyweze kubanga afunye ebigezo ebizibu ng'okimanyi nti waliwo abantu be bawangula akalulu nga tebali mu kkomera naye nga baawunga nga tebaddangamu nokulabika abalala bawangula obululu ne badduka ne mu ggwanga Nsibambi yatabuka Nsibambi yagweddalu okitegeera n'ayogera ebigambo bingi naye ng'olaba Haji waffe oyo nga buli kimu kyonna ekikola mu bulamu bwa bulijjo akirina musajja ali mashuwa se profesa mugagga wa kitiibwa okiwulidde naye bamukuba akalulu n'aluzinga control okiwulidde kakati w'osaasirya omuvubuka ono Wayiso Mufumbiro ogenze naka wawangudde akalulu okawangudde bulungi bakakubyeko ng'ensi ekola ki ng'ensi eraba wamadhalika oli mu kkomera mukyalawo n'alwala omulamuzi munange mpa buyinza bante ngende nzijanjabe mukyala wange ne bagaana omukazi naafa ng'oli muki oli mu kkomera tomuziiseeko amawulire gye gamusanze gali amawulire g'okumubba akalulu gye gamusanga kuba yali asuubira nti wayi kanneesimbewo ngende ne bwe banansiba bwe bikanga bwe naawangula bananta kubanga olwoba ofuuse honorable naawangula ne balangira Luhindi namba 4 okiwulidde kakati n'omukyala we yafudde kakati oyo omuvubuka mu myaka nga gy'alimu tasobola kukwagala tasobola ne famire tesobola kukwagala ebyo ebintu byolaba ekyaleetera Obote wano abantu okumukyawa ennyo yalema okugaba obwenkanya nga akyalina obuyinza abantu bamugambanga obwenkanya osobola okubugaba nga obuyinza obukola ki obulina Obote ne yeerabira nti obuyinza ate bo Katonda yabugaba ng'okimanyi Katonda lwanakuggyako obuyinza takugamba Katonda lwanakuggyako obuyinza takugamba ate okimanyi nti bw'aba naabukuwa akugamba atya anti osayini ze oziraba otambula abantu ne bakuwa obuwagizi n'olabira ddala ng'obuwagizi buno Katonda alhamdulillah bwe mupya bukoze eki abukuwadde okitegedde naye ate okimanyi baba nakuba akalulu era takugamba olabira ddala ng'obuwagizi obulina n'otuuka mu bokisi nga temuli bululu Nsibambi kati obuyinza amutereya kubanga nze naliko mu kalu ka Honorable Nsibambi kali akasooka ke yawangula mu wiki eyasooka ngulabira ddala yakoze eki yakimaze dda era nze omu ku bamugamba ne mugamba kano wamaze dda kano ko kawedde mukali akasooka era naye nanga nti mutuufu naye kye namugamba kiri ku likodi walibira musajja wa ddiini ali kijjukira nali ntudde n'omusajja oyo twali tuva Golo tuli mu motoka babiri ng'abantu bali ku nguudo beeyala buki bweyazi bwe twatuuka ew'ewaka ne mugamba Haji wange nsaba Allah akunyweze okuume omukwano gw'abantu bano kubanga bayibuli teri kyabulabi mu nsi mu bino ebyensi nga kugenda mu byabufuzi abantu ne bakuwagira bo bana byabufuzi bagira banga omukisa
n'ekyabulabe nnyo obeera ku minzaani gy'otalabanga abantu okukuwagira minzaani gy'obeerako ebeera nzibu nnyo so kaakati nze nja kukubiraga abantu gavumenti eno omulanga nti egaba obwenkanya ng'obuyinza obugaba obwenkanya bakyabulina bana baana babate tewali nsonga nze tosobola kuŋŋamba nti waliwo ensonga ekwasa bana baana ba NUP okutuuka ebbanga lino nga bali mukomera ng'osobola okugivaayo n'ogiteeka ku mmeeza awo ddala ng'oli musajja wa mazima era nga 13 14 ogenda kukwata bayibuli oba Qur'ani okole ki olayire the reason why nze sobola genda mu mikono gy'abakungu bano nga balayira nonayoki omuntu walimbira Katonda ng'omuntu alimba Katonda tomutya Mayanja Geoffrey ayusweya n'alayira ng'akozesa Qur'ani akozesa bayibuli naye wallahi ng'alimba k'omuntu alimba Katonda tomutya nga alayira okuuma n'okuweereza obulungi abantu be ng'okimanyi nti nenamera agenda kulayira atukwate bayibuli alayire bulungi nnyo ng'okimanyi nti ne mukiibyo webutambala agenda kukwata bayibuli naye alayire sebo nameri yakyambadde naye agenda kulayira sebo nameri yakyambadde babaka bangambye yekweka koti yanoonya egundi musamoninge nadduka nakati akyali mu nsiko nene bamutaddekawo ekibaluwa nga bamuyita bunnambiro operation amulabako amukole ki kati eyawangula akalulu dduka ki wekweka samoni za kooti omuntu nga wawangula lwaki wekuka samoni za kooti otegeera wawangula obujulizi obulina otegedde n'obujulizi obulina DR form ozina wawangula kooti ekunoonyeza kati weekses buli we batuuka ewuwe kakati emmotoka ze bazitaddeko katuraka wemumulabirako kati ate ntegeddeko agenze kyankwanzi bajja vayo nga bamusamoninze bagenda musamoningira mu maaso ga pulezidenti mu maaso ga mukamaawe wagende ssebo ono tumwetaaga so naye ojja genda okulanga wonna ne bameria naye akutte bayibuli ng'akola ki ng'alayira egyo emyaka gyakwenenya si gyakulimba Katonda okiwulidde Mayanja omuntu yenna kasitola wa Allah ng'amuwangazizza emyaka 65 75 ogenda waggulu Katonda aba akuwangazizza lwa nsonga egi weekube mu mutima wenenye okiwulidde because egyo emyaka 75 okyagenda mwanzenwa okyagamba nti nagenzeko Dubai kuwummulamu okyagenda okuwuga egyo emyaka bw'oba musiraamu gyakusoma kalaadi bw'oba mukatuliki kyakusoma sapole okiwulidde naye bw'olaba omuntu omukulu ng'alina emyaka 76 ng'akyakwata bayibuli n'alimba oyo mutye oyo olujja lwe tebaluwasaamu okiwulidde so kati bano abaana era nze ngenda kukibeerako nnyo nja kusaba President Museveni teyandirayidde nga bano abaana bali mu makomera by the way teyandirayidde ng'embeera eri bweti Mayanja kibi nnyo okukola pate okukola pate egenda okuwasa omukazi ng'abali mu nnyumba yo bonna bali ku ccupa abalwadde bayi obanga kitaawo omulwadde muyi era ku kyalo bagamba omwana ono musezi n'awasa embaga nga nnyina aliko okisigeni emmengo era okimanyi nti bonna ababeera ku mbaga eyo tebasanyuka bonna babeera baze kwewuunya erivubuka eritalina mpisa liwoza mama yali baddewo yali ku ccupa emmengo amaanyi ogajjawo gagenda ku mukyalawo nga nnyoko ali ku ccupa wali emmengo togalina okitegeera era n'omukazi oyo bw'aba alimu amagezi amanyirawo nti ono sula wansuuliddewo nga nnyina ali mmengo kati nze Hadija gwalonze ku street ajja kusuulawo okiwolere so kati amaanyi ogajjawo agalayira nga abaana b'abantu bali mu makomera you a leader so kakati waiswa ekisooka muvumu ate Mungu amusaasira abeere muvumu nagamba njagala nnyo omuntu yeekiririzaamu n'ekyo ky'olina nekyo weewulira oba kituufu oba kikyamu abakuwabula bakusanga ekyo nga kyokoze eki nga kwonyweredde yes omuntu ajja okuwabula agambe bugambe nti ayadde ekyo kyonywereddeko naye kiki
Kikyamu. Naye nga gw'olina determined eraga nti yanze kye nnina. Yes. Waakiro kyuse buki? Okyuse bukyusa. Omuntu atalina kintu kyanywereddeko taba muntu. So kaakati NUP ng'obujulizi buvaayo buli kiseera ono omwana bamukutte bamuwambye bamusikubye ebiyiso afudde. Kibalama simanya John Bosco yabula. Mukyala we n'afa. Taata we n'afa. Jjajja wa Kibalama n'afa. Kati pate ya NUP simenyi yakola Katonda. Era bano abasajja aba NUP segebbanga libamalanga bali mu bino ebyobufuzi balimali mu mizikiti na mu kereziya nga basaba. Balina kye bakola Katonda. Gwe tokyefaanagana bwetyo wali ogirabe mu political party ki? Okusomoozebwa kubayisemu kungi. Bakola ki? Okusomoozebwa kwe balimu. Ono Olivia bali mu makomera. Ono Olivia bali mu makomera. Ono Eddie Muto yabbeswe ekoti jacket jumper. Mbubale essimu. Ono Gaddafi yabbagonja. Ono washegedde. So naye ebyo bye bibeera mu rigimu ezifaanaganako bwe ziti. Nagamba rigimu bwekoowa. Gwe Mayanja bajja ku tolanga obeera ku media kuno. Bajja kuteekako omusango. Bajja kuteekako omusango. Bandeke. Nti mu nnyumba yo basanzeemu ennyonyi ennwanyi Boeing 29 fighter bomber. Mu nnyumba? Mu kitanda wansi. Egimu bwekoowa ereeta ekintu n'ekiteeka mu kkooti omulamuzi ne yeesangula emimwa waatu. Ne yeesaanya. N'amala okukyogera ne yeesangula waatu n'agenda n'asenya n'amannyo. Ne bamugamba ekyo lwaki okyogedde n'agamba mundeke. Ate n'enkya n'akomawo ne yeetereza bulungi n'addamu n'agukusomera. N'agamba Mayanja obuvunaanibwa omusango gw'okusanga n'ennyonyi Boeing 29 wansi w'ekitanda kyo. Era omwabi wa gavumenti n'agamba sooka otwongereyo n'obudde tusooke tunoonyereze. Omusajja oyo ennyonyi ennwanyi ey'amagye yagijjawa. Omulamuzi n'agamba ngongeddeyo kutuusa nga nakuza omwezi 3. Ngongeddeyo kutuusa nga nakutuuka nga nakuza. Ne mudda ku 3. Ne mudda ku 3. Sebo omulamuzi tusaba otongereyo akadde tukyanoonyereza. Tutuuse tuli kumpi kumanya ekyokulwanyisa ekyo gye yakijja twongereyo kaakaseera nga kati mukomewo nga nnya. Okyegedde ne mmala omwaka mulamba nga bulunaku mweyongerayo kati ku lasti omulamuzi n'agamba nkutadde toyina musango. Nkutadde toyina musango. Nga tegambye nakugamba nti gavumenti ekuliyirira ebbanga lyomaze mu kkomera tukutadde toyina musango. Because regimu buli weefa kyesooka okulya ze ensonyi z'abayivu. Mayanja mubeeranga mu nsi ebintu ebirala byonna ne bituukawo abantu ne baavuwala ne mufuna endwadde naye ng'abantu abayivu basigaddemu ensa. Because abantu abayivu bwe basigalamu ensa solution esalira bino byonna amagezi muba mukyagirina. Solution esalira obwavu amagezi, solution esalira endwadde amagezi muba mukyagirina. Naye kasitta Katonda abagerera abayivu ne basooka bo ne balwala. Ne balwala kwe kulaba nti ensi ebeera nga bwe mugiraba kati. Because osanga dokita, osanga professor, osanga omuyivu honorable, osanga minister nga bonna ffenna tutegeera kimu. Tutegeera kimu n'omutunzi wagonja ku kkubo. Okitegeera. So kati regime kyesooka okulya abo abagezi akabondo k'abagezi abandi badde bateekawo resistance. Nyina omuvubuka gwe nabadde njogera naye jjo. By the way yabadde andoopera. Omuvubuka oyo asoma engineering e Makerere University. Naye twabadde tunyumya naye ne mugamba kati gwe after kusoma engineering ogenda kukolawa. Naye twali tunyumya namugambye nze sobola kuleeta mwana wange Makerere. Ku lwaki? N'aŋŋamba Makerere y'amaanyi nnyo era gwe tomanyi kyoliko biki. Ne mugamba nze by the way kino ekigambo nakijja ku Tamale Mirundi. Tamale Mirundi yagamba sisobola buli bw'olabira mu nsi nga university tesobola kwekalakaasa. Eyo ensi ebeerako ekikolimo. Kasita university ebeera nga tesobola kwekalakaasa. Nga tesobola kwerwanako. Because bw'otunuulira amawanga gonna galeesewo enkyukakyuka mu mawanga gaabwe.
kebere Ghana Nairobi University yo giraba erina amaanyi mayitirivu nnyo era ekontrolinga kumpi 20% ku politics wa Kenya abayizi mu Nairobi bavayo ne beekalakaasa government yayinza okulinda bana aba street beekalakaasa government erindamu naye abayizi kasaba bavayo ne beekalakaasa government egamba ensi zonna eziresewo revolution ez'amaanyi mawanga babadde basinziira ku bayivu ku kasozi k'abayivu naye fortunately akasozi kafe ak'abayivu keekalakaasa kulya bijanjaalo tulya bubi gavumenti eyo nedda ssebo nalabye abayizi abesimbye okubagirira president badde bategese street jam ab'enjawulo kati ono wenipya adde ayungudde bakingisa haba ni bonna bakabakobani naye mbwe abakulu babayimiriza ati badde bagenda bifunamu ki street jam bwe mukola campaign nga muli ku street amafuta ne gakka ebbeeyi bwe mukola street jam nga muli ku street bwe mumala okusoma munaaba n'emirimu bwe mukola street jam nga muli ku street abatembeeyi bakoba ku nguudo ne badda bwe mukola street jam nga muli ku street tuition ya university ne yeeyongera nakendeera babakube bannange njagala kwogera kujjukiza kano bakayita EVV manpower extra abaami mukageze kabakagezezzaako baŋŋambye nti Geoffrey akantu kali kumuzuulisa na EVV manpower extra omanyi Sheikh ekitubuziza ennaku zino abaami omuliro bintu bingi ebirowoozo sente kubula stress bakyalina maanyi era obadde okimanyi nti omusajja okubeera bamayita ki ŋwaŋŋuli ŋwaŋŋuli njesabiggu by the way olaba obulamu bw'abasajja mu Uganda bwetaaga kuyambako because ebintu ebibavuga bingi tebisobola balekera maanyi ga kisajja kakano bakayita EVV manpower extra bagule EVV because abakazi bagendako ffe tubeera mu ofiisi omu omukyala najja ng'olabira ddala alaakinga omwami n'omugamba nti oli mufumbo naga seeka era okuba omufumbo n'obutabeera kyekimu era okuba omufumbo n'obutabeera era kyekimu kubanga kati kaakano bakayita EVV manpower extra kamutereeza maka eri abaami keekwate kajja kukuyambako gogola emisu okulaba ng'odda ku muzuuli ekintu kikwasaganye gwe naawooza ate kati simanya stress zindi bubi ate kati bwentyo leero simanyi nange sitera kubeera bwentyo vambi byekwasa ogula EVV manpower extra ku baami kajja kukolera nnyo mu nsonga z'omu kisenge awo ate kano bakayita salam sipre ke kano ka salam sipre kano kagoba emizimu ebyokola majini byonna wonna woobeera mu ofiisi mu mmotoka awaka keyambise kajja kuyambako nnyo abakaguzeeko bakatenda era bakasiimye nnyo bakayita salam sipre ke kano kekwate kajja kuyambako nnyo eddogo mu nnyumba eddogo mu bidduka eddogo ku ttaka ne poloti eddogo erita emirimu okufulumya eddogo mu mubiri ke kano bakayita salam sipre so kekwate nnyo ate nga n'eddagala erigoba abantu ku mwenge ne sigala nalyo likyaliwo nnyo kale n'olw'ensonga eyo nalyo lifune omuntu omunaku ntono enjawulo oba ogirabyeko oba amaze ebbanga ki oba bbanga ki ng'alemedde ku mwenge ne sigala abajja kutereera bulungi nnyo kakati essimu kuba ku 0757 41 67 86 oba ku 0708 94 21 45 be bannaffe aba Salamu Lukuya Clinic bajja kuba bakutuusaako eddagala lino ate era nga bakola ne ku ndwadde endala nnyingi nnyo era ogobabuuza nti bannange nina obukosefu wano ne wano kino mukijjanjaba ajja kuba bakubuulira nti bakijjanjaba oba nedda buli kimu kyonna kikutambulire bulungi isaidi eyo Makerere sokala mubuka ne mugamba sisobola because a university mu mawanga yeteekawo peesi government kwetambulira because abaana ba university yebeera second generation y'ensi eyo era tookiyayo gyebeera ekubye ensi kwetambulira kakati
bw'olaba university nga bali omwo nga bye beekalakasa byebyo omuntu byasobola ogumiikiriza. Why? Because you a student weekalakasa otya nti tukooya akawunga n'ebijanjaalo oyo anaasobola okwekalakasa ng'oluguudo lubi. Yafanya kwekalakasiza ki? Bino enguudo, malwaliro, masomero, service delivery eyo. Niyo omuyizi yenna kasi omulaba nga yeekalakasa ne tukooya okulya obubi. Twagala university tukyusize ku mmere. University tutwalayo omwana wo. Duka misinde. Okiwulidde? So, kakati tukyalina ebizibu nti abaana bafe abavubuka patriotism mu tekyalimu. Tebakyali patriot yadde naaka. Abagundi bagenze mu Kyankwanzi abakaba ba parliament abe NRM n'abaja independent ninga balininga ne NRM n'abamu ku opposition nga niye omukulu Mwami Mawu. Mawu y'omu kwabera abali eyo n'abalala. Bagenze Kyankwanzi eyo mu retreat eya NRM era nga sebo babawode n'amateeka amakakali. Babakubiriza okugenda n'obupiira bukali mpitawa. Bukali mpitawa. Bagenda kolayo ki? Abakyala babajukiza okutambula ne sanitary pads. Babaganya okugenda babaganya otole peya emu Yesu y'amasuuka peya za mulundi gumu. Abagende n'ebyokwebika babagambye tebagenda na maruka zaabwe kutuuka wali munda. Tebanagenda nazo tebana kukyaza abagenyi. Byebonoonye bajja kubisasula. Ebo yasasiyani ngoloka parliament no yasasiyani joliriddemu ojja kugisasula. Amateeka babataddeko mayitirivu nengo jeko ebyo abingi ebyo basubira okuteesaako ninalabeka abantu abamu nga bagamba nti bibagenda okwogerako n'okuteesaako si byakuyamba munna Uganda nembiwakanya tulina ekizibu eki. Simanyi lwaki regime eno ne leadership ya parliament eyongedde okunaabuula ekitiibwa ky'omubaka wa parliament. Kakati ovaayo otya n'otimba amateeka omubaka gagenda okubeera nga bali ekyankwanzi nga social media handles zaabwe bonna nga bakozirina tuula nga Kirak obaani oyise luuluzo ezo ziteeke ku masimu gaabwe. Oba kiregera kati okubiriza otya omukazi omukulu nti jangu ne paadi bulijjo gwamujukiza nga ajja mu parliament. Bageze nga bakabe nale anti kyeŋŋamba si bakazi bakulu secretary kyenale yakikozeeko. Kati secretariat eyo lwaki eyongera okunaawula ekitiibwa ky'omubaka wa parliament? Babajukiza n'okujja ne sanitary pads. Omusajja tojja n'akapala akamu kali ak'omunda jangu nabuna. Kakati eyo bagiyita gundi wali wadesiza ku mwana ku ssomero. Eno fomu eno bagiyita ki? Gye tujjuza nga onayingiza omwana sacula. Baba wadde sacula. Sacula okugira olukangaga lw'ebintu ebyetaagisibwa. Keesi epeni 2 omwana tasukka nika 4. Kati obustudent obwagenze ekyankwanzi babafulumiriza sacula. Omwana tajja n'essimu. Tojja n'essimu. Omwana yase sowaani omuzadde we alina okugigula. Okitegedde bw'otuula ku ntebe n'emenyeka. Omuzadde we alina okugigula. Tokkirizibwa kuzannya nga ssaawa 5 tezinnatuuka. Secretary General NRM yani Richard Tadong. Kakati ekyo ekitiibwa ky'omubaka wa parliament kiba tekikyaliwo. Abaka ba parliament kasita baava ku mulamwa gw'ekitiibwa kyabwe ne bafa ku byokulya. Tunagenda okutambula emyaka ejjanga omubaka wa parliament omusanga ku street okwo. Asanzeemu omulalu akusinga. Tebakyalina mulamwa. Mu bintu bannayuganda bye badde basuubira ekyankwanzi ebyo bimasaze okusooka okufulumya. Waliwo omukazi awangula obubaka bwa parliament nga tamanyi bulungi buli mu paadi. Nga tebe bakubiriza n'abantu mu campaign banemu abaana tulina obuzibu. Omwana wa senior 1 ali better than omubaka wa parliament because teri omwana wa senior 1 oba senior 3 nga muwala yerabira paadi. Tawali omwala wa senior 3 akimanyi bulungi nti ekyo kitundu ku bulamu bwe. Era bw'abeera pakira ebintu wakiri yerabire kalamu n'ekitabo.
naye nga kino ekitundu ku bulamu akoze eki kati obanga ekyadito dongo osobola okujukiza abaka abakyala nti muna byonna mubikole naye temwerabirayo ki temwerayo pads n'obupiira bukalimpitawa okitegeera so kitegeeza nti abantu bakimanyi bulungi nti abaka ba palamenti abaami n'abakyala bwe bagenda mu nsirika ezifaanaganako bwe zityo bye bakola bye bakola ababiri abo kwegamba mutuswaza nnyo wallahi mutuswaza nnyo mujeni bukondomu temubwerabirayo naye bangambako mu palamenti eyo mbu baziteekayo naye mbu zidduka emisinde miyitirivu muziteekeyo neffe twagala kumanya olwekitiibwa kyaffe ngaababalonda ko ffe tubalonda tumanyi muli bakitiibwa tubalonda tumanyi muli baki muli babitiibwa naye babeera nga n'ebikwata ku bulamu bwammwe babajjukiza bijjukize you were stupid sikulimba babeera nga babajjukiza bujjukiza nti muteeke obupiira bukalimpitawa mu biyigo bya palamenti bwe mba mugenda muri tweeting eyo mujje n'obupiira bukalimpitawa muli bajega nnyo yate mubulekaayo bukalimpitawa bagenze kwegatta kakati ate bagenze kukolaki kubanga bandi bagambye mujje n'ebitabo kubanga olusiika lwa nnaku 9 ombaka tewerabirayo kitabo kyo tewerabirayo ekkalaamu okitegedde tewerabirayo omugugu ogulimu ebyo abantu bebakolaki byebakulondesa bebakulondera naye bwe babeera nga bye tebabibajjukiza nga babajjukiza bino kitegeeza byemirimu egibeera mu palamenti era nalabawo nale bameri emabega kaawo ng'agamba kubaka vidiyo naye wakalaba bannange njagala okukubiriza ababaka abakyala naddala abakayingira byonna mubikole naye obwenzi buli ku palamenti mwekuumire nnyo abaami bammwe amedia yakwogera ennaku ezo neŋŋamba lwaki buli akwata omuzinala abajjukiza bute bayirayo emiti eriyo nze waliwo omukwano gwange yasapootinga mukyala we n'agenda mu palamenti bw'agenda mu palamenti nemugamba omukazi agenda kunobako okiwulidde n'agamba nedda nemugamba guwawedde omukazi yamala mu palamenti emyezi 6 obufumbo ne bufa obufumbo ne bufa jukira afunyemu akasente ekitiibwa atasanze abasajja abebbeyo okusinga ono amusapootinzi ayina ne kaadi emukkiriza okulya ekyemisana e Dubai kakati oyo yasaba olukusa era nze omukyala gwe ndispektinga wano ali omu Honorable Namboze bakireke ow'emukono ng'okimanyi nti mu babaka wa palamenti embaka ekajja ne bbaawe mu mmotoka ku palamenti Honorable Betty Namboze sebo yajja ne omwami we mwami bakireke mu studio nze nakola emirundi nga giigyo kasitebera nga puroguramu ya kiro bakireke mwami bakireke telekeere mukyala we batambula babiri okiwulidde era ye mubaka wa palamenti omukyala gwe mmanyi nga mukyanganyira byabufuzi amaka ge tegatabangukangako so the reason why abaka ba palamenti bwagenda mu palamenti nga mufumbo batona abasigaza obufumbo the reason why teriyo mbaka wa palamenti mwami atambula na mukyala we tewali kujjo balabe nga bajja ku mikolo baba n'obwalawala obuswakukuswaku ku bwe balonderera ogenda okulaba bwajja Honorable ayina akamukwatira essimu mwani yabagamba nti ombaka wa palamenti okunyumira obubaka wa palamenti PO ayina kubeera muwala ate bubeera bweru bwambala tumini okitegeera ogenda okulaba nze ku mukolo kasigadde mu mmotoka bwekeka mukwata ebifaananyi noga nti ono mukozi we okitegeera so teriyo mbaka wa palamenti mwami mu Uganda atambula na mukyala we era abamu tumanyi na bawuulu ng'omanyi abakyala bibuzibu bayitamu nga ababaabe bawangudde obubaka bwa palamenti kusomozebwa kwereere tebaddamu bafuna era nze nakugamba waliwo omukyalo emu yaŋŋamba twali tutudde ne bbaawe ku nikani resort tutudde awo omwami nga yeesimbyewo ne mmusabira ne mugamba bambi nsaba Katonda akuwa obuwanguzi bambi owangule naŋŋamba seeka era yogerako n'omukyalo oyo okuva natandika okujja mu byobufuzi takkiriza
ati omukyala kyava agamba seeka yadde omusabidde awangule naye nga nange essaala eyo gy'omusabidde awangule nsaba Katonda agikubiseemu ebiri aleme kuwangula. Bambi namanya naye ate ekizibu omukazi kyafunye omwami yawangudde. Oyo yagenze ennaku egenda kumuluma. Ababaka abaami abakyala bakababaka ba parliament basigaza katiibwa nti bawange honorable. Naye once honorable mu makate babeera byabwa MP tebiriiyo. Biki ebisuubirwa by'osuubira mu kukasiina mu Kyankwanzi? Bulijjo tebagendayo. Bulijjo tebagenda Kyankwanzi. Bulijjo bagenda. Ne mufunamu ki? Olumu mbalabako nga bambadde ebyambalo by'amagye. Bagenze bakubiriza bagenze bajjako musaayi balabo bulamu. According to Secretary General. Byebasibiridde okugenda nabyo. Because Parliament si ministry. Ebizibu ebiruma Bannayuganda biri mu ministry ate zo weeziri already. Ministry ya works, ya education, health ne ministries endala zo weeziri. By the way, kakati bana abantu abali mu ministry bebasaana n'okutwala Ekyankwanzi. By the way nange bajje batufunire ku budde tugendeyokko. Ekyankwanzi. Waleka waliyo obulamu obuwooma. Ekyankwanzi oyo. Waleka waliyo obulamu gwe gomanje bakanga nti wobojja jangunga oze n'obupiira bukali mpitawa tomanyi omulimu ogenda okubeerayo gwe. Tomanyi omulimu gugenda kubeerayo. Kati kiringa omuzadde naliko ku ssomero limu nendaba gundi yaayo foomu eyingiza abaana ku ssomero nga lulu namba 13 yasachula ng'egamba omuyizi yenna ayina 15 years and above ayina okujja n'obupiira bukalimpitawa. Bagamba a 4 circuit edazini 4 ez'obupiira bukalimpitawa nga mwana wa secondary nga ziri compulsory. Okitegedde? Nga ziri compulsory. Era omuzadde bwe bayaza keesi y'omwana we nga tebuliimu ne bamulagirira ku dduuka waalina okubugula. Okitegedde? Nali ngenza okutwalayo omwana wa sisita wange nga n'admission twagimaliriza dda nenkubira sisita n'ogamba nti sigenda mutwala nti ate lwaki nemugamba nsanza ebifo biweddewo. Nemuteeka wano musomero eddala nemugamba nsanza ebifo byonna ng'essomero lyajjudde omwana baganye omuyingiza because omwana wa senior 3 omugambo otyo ekifuntu ekifaanaganako bwe kityo nti abine bukalimpitawa. Ogwo oli muzadde n'abakyapa abo paakingira omwana oba omusindise mu bbato ya Irani. The reason why ennaku zino abaana abato ba myaka 18 myaka 19 bakugu nnyo mu nsonga z'obufumbo okusinga bajjajjaabwe. Gozanyisa ensi wegenda ku social media okolabe abaana bakambwe abaana bakambwe. Nze naliko mu semina emu nga njogera mu abayizi bano ba secondary. Kaakati bwe tumaliriza okusomesa ne tuta ebibuuzo naye nali nateeseteese n'abateeseteese ne mbagamba ebibuuzo omwana tawanike omukono kuba bali baana bakulukulu. Ne mbagamba omwana awandiika ekiki ekibuuzo kati ng'ono akisoma. Nagenda okulaba nga ono asoma ebibuuzo oluba okatunulako bwatega kino kya seeka gwajja okisoma ne bampa obupapula nga 8 naye ng'omanye ekiriko seeka oli mufumbo. I need your number. Nyina byenjagala okubuulira secretly. Baana ba secondary. Okiregedde? So, kati nasoma buna ne magamba omusomo gukomyawo. Tujja kuddamu omwaka ogujja. So, kaakati Ekyankwanzi teriyo nguudo zigenda kuvaayo, teriyo ddagala malwaliro ligenda kuvaayo. Eri bagenze kubazimbamu ideology. Ekyo by the njagala bannansi ekyo bakitegeere. Mwawule service delivery ebuna wonna ne
party ideology bagenze kubazimbamu kyetuyita party ideology NRM. Party ideology NRM egamba etya mu abapya abakajja bwe ene petition nge petitioningiddwa one of the member of the NRM eyo tekubwako biki birowoozo tekugikubaganyako birowoozo fena tugamba nti yes koberengo tokiriziganya nabyo kwa bibere ebirimu nga tomatidde nabyo ene petition nga president waffe party chairman aginamu interest eyo yo olugiteeka ku floor ya parliament fena tugamba nti yes our chairperson and the president of Uganda Yoweri Kaguta Museveni kyonna kyabeera yogedde ne babeeranga wemudde fena tugamba bugambi nti kyabadde kituufu okitegedde kakati bagenze kubazimbamu ideology ya kibiina nga NRM so tebagenze kubazimbamu tufunye otya service delivery sije bagifunira gwe kyankwanza omanyi wafaanana osobola ogulayo politigwe do you know kyankwanzi osobola ogulayo poloti nozimbirayo mukyalawo bwozimbirayo mukyalawo ekyankwanzi waba alimu amagezi nga yamala senior 4 oba wakatuuka ekampala nga naye agamba ntuuse enansana nti ate olagamba nti eri nvuddeyo kakati singa baali bagenda kunonyayo service delivery singa enguudo zaayo ezituuka ekyankwanzi nga ziri kawerete singa referral hospitals gye ziri singa university ab'ekyankwanzi nga nabo bagamba nti alhamdulillah ettendekero lituli kumpi kakati nga ne bali gye bateesa tebasobola kweyamba abagenda kuyamba gwe so kati twawule esystem ey'okuzimbamu nga bannapate ideology y'ekibiina ne bana abapya bagitegeere kiteweyogeza nga neweewaggula either kintu tukireese nga kituufu basi kituufu listen sirika tusobole okukola ki tusobole okutambula eyo ideology buli pate ey'ebyobufuzi mu nsi yonna egirina kebeere Republican ya America balina ideology zaabwe kubatambulira kebeere CCM Tanzania balina ideology zaabwe zibatambulirako so tosubira nti bagenze kyankwanzi ku discussinga ku nguudo meka ezikoleddwa na meka ezitanabakolebwa ekyo ne mu programu yabwe tekiriiko ku agenda so kakati ekyo tekimalira na bannansi budde teri makulu gagenda kuvaayo kakati mbadde njagala mu dakika zino 10 ze tusigazza tugendeko ewa Trump Irani omusajja yatusuubiza n'agamba nti kyagenda okukola Irani era n'abo wano obudde n'esalesale yaweddeko yafuuse wa SBF na Jumba SBF nalaba piki eganye okwaka nga bali egaluga abaana ne bagamba awedde Jumba amulina kiki ekigenda mu maaso president wa America ono Trump ali ku kazannyo ki tewali kino nga kiringa ekimulemeredde omanyi bino nali nagana nnyo biwa obudde because fe abatunuulira ensonga nze Trump namumanya nnyo enzannya ya Trump ey'ebyobufuzi bw'otaba musajja mugezi nga mu Irani akutomeza Trump ye muntu asobola okulangirira nti mayanja yamaze okulya naye nga amaze batonda bakusemberako ku lujjuliro nga tolina kewalidde yadde so azannya nnyo ebyobufuzi politics w'okusookayo ey'okubeera ku front kakati abatulaba njagala bategeere bino wammango maye n'ebitalo lwa Irani lubaddemu abogezi bangi abaana babadde kuno nga bagezi bazibu naye nze ebbanga limaze nga ngoberera ebintu byonna bibadde wakati wa Irani ne America mbadde sibijja ku zino TV zammwe situnuulira nze kati ntunulira BBC CNN ezo ng'oli analyst mulungi ezo TV bazitunuulira ogenda kujjayo ki tewali kiringa wano waliwo olupapula lumunze sirusoma eggwanga libeeramu omuvubuka nga yasanjaza abaana n'abajjako obulago ku front page yabo n'osanga bakubyeko ensujju enene ezitwakira omusanvu olwo sirusoma so kati egyo emikutu bano abaana kwe batera okujja maki batera okujja amawulire one Iran reason why bwe yamanya nti gino emikutu mifu iyo media handles zaayo zonna zibadde nzigule okuva otalo lwakola ki
bwe lwatandika media handles za Israeli zonna bazisibirawo ku first day nga tebakkiriza muntu aposting Israeli radio ne TV tezibaite zijjaina mirimu kaakati otawo nobaddemu ebintu ebibadde fana ebinyumira nabadde nabona ekiwandiiko kyafulumizibwa Minister wa Defense Israel Katz Minister wa Israeli ow'ebyokwerinda okiraba Minister wa Defense Katz agamba leero tukakasizza nti Iran ye mulabe wa region eno olwatu n'ensi yonna okutwaliza awamu mutandika mutya olutalo ne mukuba ekibuga Jerusalem ng'abantu balina mu kusiiba kino ekisobo kye twakamaliriza kaakati Aragachi Minister wa Iran ow'ensonga ez'ebweru n'amugamba you are the one who started the war in the middle of Ramadan. Wakitegedde nti wali omu ku abo abatandika olutalo wakati mu kisiibo nga naafe abasiraamu tuli wakati mu kisiibo so namwe wakati ebyo kibadde kyewuunyisa nnyo okubanga ate gwa complaininga okiwedde kaakati mubaddemu ebintu bingi one kyenjagala abatuwuliza abatulaba bategeere olutalo luno yadde Iran yayinooneddwa ebintu byayo naye kyenjagala abatuwuliza bategeere nti era yafunyeemu Iran yafunyeemu omanyi lwaki amawanga ga Afirika tegakula amawanga ga Afirika gatya nnyo okufiirwa bye gakoze naye buli woolabanga osobola okufiirwa kyolina wabula ofune ekisingako ontegedde kino kite kati Omufirika byonna asigala abikola ki abyagala bino byafuna edda abyagala ate nabiri abikola ki ajja n'essimu ng'ayagala gikuguza nga essimu ajagala ne sente azagala akuguza takuguza kati Iran yamanya nti okubaako byotuukako ate olina okubaako byofiirwa kati 1 ebitundu 9 ku 10 Iran yafunyeemu 1 ensi zonna eziri mu region zategerendeka kati tekyaliyo nsi mu region ya Gulf esobola kusonga mu Iran okuva kati mpaka yawmulikiyama ontegedde bategedde nti region efunyisemu omuki omukambwe omusajja era Trump bw'asaba ceasefire ng'olutalo lwakatambulako weeks 2 Iran nemugamba nti nedda lindako tukyalina bye tukyatereeza yali ayagala kutandika kulaga amawanga gamwetoolodde nti kati wendinde ki ayimiridde secondly Israeli yategedde teriddamu kukola nsobi kulumba Iran ng'eri yokka ebbanga lyonna Israeli lyeribalanga eyagala okulumba Iran nga Amerika teriiko Iran eribeeranga yejjeeredde ontegedde kubanga yategedde nti Israeli yensi eri mu mizairo gundi ya Iran ontegedde era Israeli yefiiriddwa buli we babadde bakuba ennyo Tel Aviv ne bakuba Jerusalem ne bakuba Haifa ng'akasimu kavuga Pentagon omusajja musabe ceasefire oba ontegedde ebyo byebadde munda abantu bebadde batakola ki bebadde batamanyi bantu babadde balaba Trump agamba sebo tugende mu ceasefire Trump abadde tagisaba nti Amerika ekubiddwa nnyo abadde agisaba ku lwa munywanyi waayo oli nga buli walingizaayo alaba ebintu biki secondly Amerika yasanze obuzibu nti Iran yensi yokka gyasoose okulumbanga embeera yankubankole ki kubankukube ngenda kukuba Central Bank mu Tehran enkya ono naga tewali buzibu jangu ogikube naye bw'ogikuba tugenda kukuba banka zonna eziri mu region ng'oziinako akakwate era olwakuba Central Bank be batibwe pa ne bakuba banka e Bahrain ne bakuba banka e Kuwait ne bakuba banka e Dubai ne bakuba banka e Saudi Arabia kati olutalo olufaananako bwe lutyo Omumerika taluyingira ekyokubiri kwe kuba nti Amerika ebbanga lyonna ebadde ekwesa amaanyi gaayo mu biwawaatiro by'amawanga amalala oba atulaba olulimi analutegeera nti ebadde ekwesa amaanyi gaayo mu biwawaatiro by'amawanga amalala nga teyimirira yokka wabula era abalala beyeesiga
abantu aba bayinza okuyambako nti America bwe yagenda mu lutalo lw'eggaafu mu myaka gy'ensanvu okukuba Saddam Hussein mujje Kuwait ekikwekweta ekyo kyokka okujja Saddam Hussein mu Kuwait kyalimu amawanga 35 amawanga 35 nga kyalimu amagye agali wakati wa miliyoni 1.5 okitegeera ne bagenda okusigukula Saddam Hussein eggaafu bwe balumba Saddam Hussein mu myaka g'20,000 bagenda amawanga 27 oba otegedde kati kyovulaba nti Isirayiri ku mulundi guno yakozesezza nnyo Trump ensobi gye bayita NATO mubegattira kati Isirayiri bwe yamanya nti Trump akyalina diplomasi wingi gyakyayagala okuyitamu Isirayiri nerabanga okusinzira boko kye baali balengedde eri ng'obudde tebakyakola ki tebakyalina Isirayiri nemanya nti ffe katulumbe era ojja okinajjukira nti mu kusookera ddala okulumba okutta yatula naki force ya Isirayiri eyalumba Trump najja mu ssaawa ezaddako kati Isirayiri yasikanga omusajja ng'agaanye naga ffe tugende tukakasa ajja kukola ki ajja kujja lwampaka oba ayagala oba tayagala okitegeera nti Isirayiri ng'ensi mu economy terina kyefiirwa because terina bye importinga mu region terina nnyo mu region omwo terina mu nnyo bintu byayo kati ono abadde ayinamu ebintu bye bases zaayo ezisooka mu 19 zonna zibadde closed ekyo tekisoboka America tesobola kikkiriza nti buli obala bbanga nga base zo teziri safe ng'abasirikale bo beekwese mu zi hotel ng'ate gana amawanga wagagamba nti nze ngenda kukukuuma njabba kuuma ebbanga lyonna era ekibaddewo ekiti nga Russia etandise okusooba egamba abasajja abasibi b'emigeba n'Abarabu mulaye bulijjo kye tubagamba omusajja bulijjo abagamba agenda bakuuma kati aliwa akasajja kamu bwe kati akapasha mulabe kye kabakola kati aluwa ne besi ze otalo lwabadde okutandika yasose kutikka abasirikale be bakola ki kubazaayo n'ekisemberayo ddala nga kikulu ebiruubirirwa ebyatwala America ne Isirayiri mu Iran nabe kintu kikulu nnyo one bonna bagenda ekibali ku mumwa regime change era mu regime change ensonga lwaki olaba nti basookera ku mukuku na vuye nnyini Ayatollah ne badda kubamuddira abasobola okukola leadership mu Iran bonna kumpi ne babamalawo awo intelligence ya America ne Israel basuubira nti kasita tukola ekyo kibakiwedde regime change bekoze eki ezo ni walaba Irani Iraq Saddam Hussein olwadduka n'afuluma State House regime change nejja Iraq Gaddafi olwadduka n'afuluma Tripoli regime change nejja Afghanistan Mullah Muhammad Omar olwafuluma mu Kabul regime change nejja kati bano baga nti bwe tugana tutemula bano na bano regime change ebekoze eki ate era ng'ekibadde kiyamba America ne Isirayiri mu Iran regime change without regime change temulina kye mwakoze mwaswalidde bwereere tewali lugendo because bino Iran bye mwagikoze bye mwakola ne mu myaka gy'ekinana nga muyise mu Saddam Hussein emyaka 8 nga mukuba facilitation za Iran mukuba bino mukuba biri okitegedde wagenza okuyita ebbanga ng'ensi eringa etakugwangako kati nga temulese regime change mu Iran tewali kye mukoze eki tewali kye mwakoze n'ekisemberayo ddala nti America ebadde erumba amawanga nga ku economy y'ensi tegalina kyegagasa nti walabe bakuba Saddam Hussein economy y'ensi yasigala etambulanga bukola ki nga bweri because Saddam Hussein yalina maanyi gakosa amawanga gamwetoolodde amawanga ge yali ayawukana nago Kuwait nani bo bagenda ne bateeka ne bakuma security yaabwe ku nsalo era otalo ne lugenda mu maaso secondly America yasanze nnyo obuzibu mu lutalo luno nti America singe badde esobola okufuna airspace okuva e Washington ngekuba direct mu Tehran yabadde tegenda mu ceasefire naye yasanze obuzibu nga teyina waasobola kuteeka base yayo kusinziira awo kugenda kukuba Tehran ensi yabadde asigaza ndoza zibadde bbiri ezibadde kati ezimaze okuguma yabadde Saudi Arabia na UAE emabega kawo kasita balumba ennyonyi ze ezaali ziwa amafuta zi fighter jet ne bazikubira ku kisawe kya Sultan kakati omulabewo gwoba ogenza onyooma aba amaze okuweninga nti kasita obulwa wosinzira omukuba
olutalo lwa lumaze okukola ki abakunafuyiza kunafuya n'ekirala ge mawanga agali ebweru wa America agabadde gatunuulidde nnyo akagolomolo kali aka Strait of Hormuz nti Prime Minister wa Israel avaayo akugamba nti kyekiseera mulowooze ne mu kukuzimba pipeline nene Netanyahu yayogera ekyo ninda byaddala nga tene alinga omusiru omuzibu ti kyekiseera mutandika okulowooza mu kuzimba pipelines ez'amafuta ezitandika okuyitangamu amafuta okulaba nti omusajja oyo taddamu kutwegayiriza naye nga tamasodde bukutunuulira nti ekintu kibeera costly nnyo okuzimba pipeline egenda okuva e Saudi Arabia ejje eyite mu Oman wuyo etuukewa basobola naye nga kyabbeeyi second ate pipeline bwe bagikuba ate babeera bakukosezza nnyo kakati nga gana amawanga galaba bugenza okuteera ku makyanga emmeeri eziri mu kagolomulako zisukka mu 607 ezipaakinze awo si kintu kya bulijjo okiraba so kati ono ensonga lwaki olaba nti Iran bwe yali tennaba nakwanukula yadde n'ekikompola n'ekimu bamaze okutta Ayatollah bamaze okumuziika ne bagamba tusooke tuziba akagolomolo kano lwe tujja okufuna abagenda otuyambako ng'abagize lwampaka nga si ffe tubayise wagenza okulaba nti Amerika bweyita Bufalansa jangu otuyambeko wano nga Bufalansa etunula mu kagolomolo eri erengerayo emmeeri zaayo 13 ez'amafuta zisirise bweyita Germany jangu otuyambeko nga ne Germany ekola kyekimu sajja tugenda atookera amafuta gaffe bonna ne bamukuba ekimuuni aga wayi gowa bitandika kola ki kafiire muweka ekyo tebakikoze nti Iran badde bajagala nnyo bakikoze lwakuba nti Iran ayina waakutte nga wonna wabagasa bonna nga wabakosa ekirala Iran byefunye mu lutalo muno okimanyi nti Iran kati yafuuse yakabi ne Uganda tugenda kugendayo ye marketinze mu byokulwana gana mwanga tegagenda mu ntalo nti gane begagala gagenda mu ntalo ku marketinga weapons zaabwe ebyokulwanyisa byabwe ye marketinze mu nsi yonna nti kati emaze okugenda mu rekodi nti eri emu ku nsi ezisinga okukola mizairo ez'omutawaana okitegeera kakati ekyo nakyo kikulu nti teba kugenda mu lutalo luno ensonga lwaki nti alaga kyakugamba agamba bannansi ba Iran mutugumiikirize mu akaseera olutalo luno tululwane nkakasa bwe tunaamala okululwana katululwane ku lw'abaana baffe ne bazzukulu baffe nga bwe tunaamala okululwana tugenda kuba tumaze okukola defense ey'ensi obutaddamu kulumbibwa nsi yonna ku lukalu lw'ensi eno oba ntegedde bulungi nti baba bataddewo akabonero nti abantu badde bagamba Iran wali Amerika tasaaga njagala okutegeeza mayanja teriyo muntu afuuka muzira mu ringi nga tamaze kulwana tekisobokera ddala Amerika okufuuka super power emaze kuyita mu zisematalo eyo Russia Soviet Union okufuuka ey'amaanyi bamala kuyita mu zisematalo Germany Japan Italy wezaberere ez'amaanyi zamala okulwana zisematalo kati amawanga ga Africa gagatayagala genda mu zisematalo iyo nsonga lwaki olaba nti babeeraawo ne babeera n'ennyonyi nga bajja kola mu 1934 okiwulidde ennyonyi kibuukako kuvaawo newali nekibuguma okiwulira so kati gana amawanga agakuze ekyokugenda mu ntalo kimu ku bitundu byabwe era ebijja nga biteeketeeke buki bulungi nti minisita wa Iran w'ensonga ez'ebweru Addasi bakugamba nti kino ekintu tukyetegekedde emyaka 2 agayise era olaba endwana gye babadde balwana nga ddala balinga abali mu kugezesa yasindika basindika bimizaire ebyo ebyasookanga ebyo otalo nga lwakatandika n'amala ne biva nga bannaye kati mutusonyiwe mizairo ze twakola wakati wa 1955 n'okutuuka mu 1998 zituweddeko kakati okutandika n'enkya tugenda kwesaako ku mizairo eziddirirako awaawo ne basindika ogenda kulaba nga buli weevu gye basindika mulimu mizairo za bikanga 4 mulimu Fata 1 Fajiri Qiyamu Zani naye ng'abaana bwe bascientist bali mu kasonda balaba basirise bwe tusindise Fajiri 1 ekoze etya Fata 2 ekoze etya Qiyamu ekoze etya Zani Imamu Kasimu ekoze etya kati bascientist baabwe bamaze okusoma era ogenda kulaba nti Iran okuddamu okukola mizairo
egenda kuba nzibu nnyo. So kati bamaketinze nti ensi zonna ziriyo ziri mu kudduka. Yes. Bali mu kugamba sebo totumalirawo drone zikola bulungi. Mizaire eno ogikoze otya? N'ekisemberayo ddala America yali tesobola kubeera mu lutalo because America eringa musajja yamanyirwa nga yetakoonwako. Bw'okimanyi nti mu X2 ezisimbyeyo efunye loosi yanyonyizaayo kumpi 16. Ng'omanyi ekitegeeza tekibangawo ne musematalo owokubiri America yinza okuba teyakifunako. Ennyonyi ennwanyi ez'ebbeeyi ezisoba mu 16 nga zikubiddwa tekibangawo ekyo. Kakati Omumerika nga tenda bakutunuulya bintu birala byonna asooka kutunuulya economy ye. Yes. Because economy ye mukuumidde kuba super power. Kati omuntu yenna akwata ku byenfuna bye waakiri akkiriza n'aswala naye ng'asigadde economy ekoze eki? Agiwaniridde. Kye nakugamba nti Abazungu bo kasita ekintu baba nga bafunamu tebatya kuswala. So kaakati tuyinza okusuubira nti olutalo luno luyinza okuba nga lwakomyawo era nga Isirayiri ne banywanyi baayo n'ekirere kyasinze okunyumira minisita omukyalo omu mu Iran yagamba mu IRGC mugende kubiri ebyemizinga ne Air Force bano abajja ku ground mubatulekere ffe ng'abakyala kwekibadde kino kyakunyoma nnyo kiba kya bunyombe ffe ng'abakyala n'abaana baffe mutulekere bano abajja ku ground bo mubakole ki babalekere babakole mubeere eri. Ekyokubiri nalaba era abantu nga bagamba America etutta amagye ag'okuttaka zigenda kudda okunywa atutte bakomanda 30 mu 5 ensi gyatwalidde bakomanda abo eyina Iran ndowooza eringa mu namba 5 mu nsi yonna mu nsi ezikyasinza okubeera n'amagye amangi ag'okuttaka ago agali active. Kati otutte bakomanda 35 oli atesitese miliyoni namba. Olutalo bwe lwatandika n'atandika okurikuruutinga abaana abavubuka bagenda okumala wiiki emu nga Ministry of Defense mu Iran etimbye ga nti twakarikuruutinga abaana abagenda mu lutalo no miliyoni 10 kati 12. Kati kyadde kikwetaagisa nti America okugenda mu nsi efaanaganako bwetyo wabadde weetaagisa amagye mu kitono nnyo emitwalo aga 5 ate nga tolina wogenda gateeka okitegeera. Kakati bino bintu byabaddemu okubala ku ki era America teyagenda mu lutalo nti yagenze kuteekayo magye ku ttaka. Ekyo ne mu pulaani zaabwe tekyakola ki tekyalimu kuba kino baali bakimanyi nti Iran amagye gaabwe gali active ebyensuso. So tugende mission yaabwe yali ki mu rigimu kyenji bwe tuttono nono tujja kubagira balaluke bwe banalaluka tuyitirawo tukole ki tukwate obuyinza n'ekisembayo tugende tukube bwe tukuba nuclear site zino ne tukuba structure za Iran ez'enjawulo tubazeeko emabega oba ntegedde kali wakiri emyaka ameka 2 naffe bwe tweteekateeka oba kyekibaddemu. So kati ekyabaddemu nti Iran tukkiriza nti yazze emabega bazzeeko emabega emyaka nga 7 ku 10 ate nga naye bana abalabe baabwe bayongera okukola ki okuteekateeka. Kakati n'ekirala Trump yagamba bannansi tusse Ayatollah ekizibu kya ggwanga lyammwe kati tubasaba bannansi musituke mugende mweyambe muwambe obuyinza. Trump agenda okudda ku TV ye nga bannansi bali ku nguudo bali mu kwekalakasa bagamba wasse waaki Trump ne bimusobera. Kati babadde agamba nti ono abafuga bubi twagala okubajjako effuga bbi musituke mugende mwerwaneko ng'ate beekalakasiza bakutte ebifande by'oggwa abagamba bali mu kubyokya. Kati ekyokutta Ayatollah oyinza ogamba ddayira America yabala bubi singa balumba rigimu eyo Ayatollah nga waali ne bamulekawo nga kanga baana ne bakuba kyandibadde kyanguyira nnyo bannansi ba Iran oga nti Ayatollah gwatussa okitegeera. Yes ekyokubiri ne bagenda bakolya ddala ensobi mu first touch ne bagenda bakuba abaana b'essomero bato. Omanyi Iran mu bafu bano omanyi lwaki Iran ebadde eziika abafu mu lutalo wakati sympathy gwekimanyi nti balangira public holiday baziika abaana 176
ne bateeka emirambo gy'abaana abato ku bimotoka ebinene ne byetola ebibuga bya Iran byonna buli muntu yenna yali tiimu America n'agamba sirabanga mubinga muzungu musajja Trump ono mulaba kyakoze okitegeera abaana Iran ezanye politics waayo nenyweza bannansi ne beegatta ku gavumenti lwampaka kati babadde tusobola genda mu lutalo lufaanaganako bwe lutyo. Kale toyanza nnyo toyanzege njagala kujjukizaako evviivi lino tolyerabira omwami ligenda kukuyamba nnyo okulaba ng'otereeza amakaago. Omukyala aba si musanyufu ekintu nambemu ekisanyusa omukyala awaka mu maka vivi jangu ogule vivi twale vivi kozese vivi leeta essanyu mu maka lwa vivi sajja talina vivi abakyala ennaku zino bafuuse bazibu bayitha gwe badde okimanyi ffe mu busiraamu mu busiraamu gwekimanyi nti obusiraamu tebukkiriza kuwasa mukyala asukka mu ng'evivi tolina onokuba ne vivi ate okimanyi nti abasiraamu bagamba nti omusajja awasa abakazi bana naye osanga erisajja nga ligamba omubuuza lwaki wawasiza abakazi bana seba obusobozi mbulina sibagulira ennyama baava ewa kitaawe nga tebalya nnyama bali bagirya omukazi kyanona ewaka si nnyama manyi beno vidiyo gite abasajja bagitegeere naddala abasiraamu omukazi kyanona ewo mayanja si nnyama eyowa kitaawe abadde agirya okitegeere abamu tubawasanga tubawasizza bavudde na ku nsuku bayunja nkota z'amatooke nezengera n'omuleeta ewokumyera najja gye 610 okiwulira najja ewuwo aba anonye vivi kekwate evivi manipower extra era omusajja yenna nga tolina vivi tokkirizibwa kuwasa mukazi wakubiri. Tulina salamu sipre nayo yino bweri gyekwate egobeddogo mu mayumba mu bidduka ng'emmotoka mu woofiisi mu ttaka n'ebirala byonna just ofuuyira bufuuyizi kyova nti bagiyita salamu sipre naye ejja kuyambako alemedde ku mwenge alemedde ku sigala tolikkiriza muntu okufa bulamu kusaanawo eddagala nalyo weeriri okuva mu bannaffe abasalamu lukuya kiriniki. Kale n'olw'ensonga eyo kuba ku 07557 841 667 886 oba ku 07008 94 2145 oba okafuna bulungi nnyo. Tweyanza nnyo toyanzeege tumaliriza show. Munnayuganda tukwaniriza mu Kimbo wa Research King and Training Center mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okwejjanjaba endwadde nnyingi nnyo zitawaanya abantu. Omwaka guno ng'aba Kimbo wa Research King and Training Center twabaleetera ebintu bingi nnyo. Tuyina ebyuma ng'oli abadde nti n'amagulu galuma omugongo guluma oli agamba mbuno system y'amagumba gange tegatambula bulungi nnyo omwami nti n'amaanyi gakendeera sikyatambula bulungi nnyo mu kisenge enseke zange zazibikira nfuyisa mulimu kabayina obuzibu bwa prostate ennaku zino abasinga obungi mulimu kabayina sukaali oli nabeera ne sukaali type 1 oba olusi type 2 mulimu ko sukaali ya controlling bw'amangu. Tulina sabbuuni ono wabeeru mulungi ddala era wa tamalik mmwe n'abayinako kenkovu abantu bw'obeera nga mweru kigenderere nnyo bw'obeera nga oli mweru osobola okubeera nti n'okoseza kano bw'obeera nga oli muddugavu osobola okukozesa oyiro waffe ono nabeera nga akuyambye. Tulina ekyogo ky'emikisa ekyo kisobola kuvaawo nga sikyogeddeeko abantu abatawanyizibwa nti no siweebwa siganja abagadde family planning ey'ekiganda abayina pressure abayina sukaali naye ekyogo ky'emikisa gwe wenna nti siweebwa obulamu bwange bwonna bubadde mu bbato ngenza okusaba emirimu ngezezaako okwagala okugenda ebweru byonna byagaana jangu otutuukirire ng'aba Kimbo wa Research King and Training Center wetuli ewakaliga tuli wano Mengo opposite Lubiri SS bw'ova ku Lubiri SS obanga aserengeta ku katono awo boisa kusoti TV ejja kubanga otulaba. Munnayuganda w'otudde toyugana sooka enkunyumiza omulanzi Jafari Senkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko ebintu byo byete bulungi ng'erigenda eddamba. Omulanzi Jafari Senkubuge Omukama Katonda gwe yattululako amaanyi ag'ekisalaziba nga gwalina ebirooto eby'omuddiringanwa by'otategeera va mu kwesumagga dduka za Wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Omulanzi Jafari
akunnyonnyola akawonvu n'akagga ate ng'okukukebera kwa bwereere kubanga naye ekirabo Omukama teyakimusabaako yadde ennusu. Naawe alina ebizibu nga biva ku majinni, emizimu, embeera embi eya buli ngeri. Mutwalire omugugu gwa kutikkule gwe weefunira oluserese tokkalire. Obubaka buno nga bukukutteko kwatalidda mukono wa ntono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga. Aba bodaboda bakutuuse nga gwava e Kampala ne bookwata eryato ku mwalo Eggaba ne likugobya ekisinsa oba ebule n'obuuza aba bodaboda ojja kuba butoola n'Omulanzi Jafari. Oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere ng'oweereza ekirooto kyo ku nnamba gy'olaba. Oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala. Awo Omulanzi Jafari Ssenkubuge ye n'oba ng'omukwasizza Kibyago kuserengeta mu Kulubagga.